Kampala TV 256 gwena mugana nga akyajje kumiddeko nja kwebaza okubanga wasalawo ebyo amawulire gonna naddala agafa mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda okubanga ogafunira no ku channel yaffe eya Kampala TV 256 ate gwena muganda nga tana subscribinga ja kusaba oberenga osubscribinga. Obed Lubega amanyiddwa nga Rain Onono yakwatibwa onako ojja kujjukira lwali lwakubiri wiiki eno gye tumalako kennyini anaatwalibwa ali ku police Nateete nga kigambibwa nti yali akuma omuliro mu bavubuka okwekalakaasa naddala nga bavumirira enguzi mu ggwanga Uganda. Onono yasimbibwa mu kaguli ka kkooti olunaku lwali lwakusatu mu kkooti wali eya Mwanga 2 e Mengo n'asomerwa emisango egy'okukuma omuliro mu bavubuka era omwami ono nasobola okubanga ateebwa oba aweebwa beyiro. Kati no olunaku olwaleero wano Kampala TV 256 tukuleetedde obumu ku butambi Rain ono bw'azaakola obusuubirwa nti bwe bwamuviiriddeko obuzibu n'essawa ya leero era nga Rain ono yalagiddwa okusooka okwewala okukola obutambi obukuma omuliro mu bavubuka. Kati obutambi buno bwazze ng'akola tuzze tubukutemeratemeramu naawe obwerabireko oyongere okakasa Rain obwongo bw'alina naki ekyali kigenda okuvaamu singa bino byayogerako byali bikoleddwa. Kale katubulabe. Musiramu obukambwe nga bungi Kyagulanyi jawe jjogo tuli bantu bakulu kiki otalaba kiki gyatalaba abantu bangi emayugwe abantu bangi embalaga abantu bangi wabulwamu abantu bangi kuba kisoboka sooka ofulumemuko ku ggwanga olagire ng'oli eyo ogamba ab'emayugwe mukwatagane n'ab'embalala mukwatagane n'abahoima naffe abawano mu sentro naffe abawano kibeere nga kibwatuka alagira ab'emayugwe ab'efooti ab'ewa twegatte tujje mu sentro tulongose ekibuga wakasasiro mungi kasasiro mungi awunya musiramu wasiriwa afande kibalisebo kalisebo nsaba kundagira ku afande wa Gondi wa traffic akola ku bya traffic kanyingire nedda sebo yeko traffic to sanitize nze toina masiki daba ya afande kati nsomye nkulu liweti nzigula bandi muvuzi wa motoka mvuga bubi mvugisa kimama ntomera abantu ndabira musabwe sunazi nina bad private ndi arrogant lwaki okola ebintu ebyo sina mpisa you are not a good citizen. Yes, I'm not a good citizen at all but nsabonsibe nyambonsibe mwena kuna wezibereza nga kye kikusibya mvuga bubi nja kutomera omuntu kyo bujulizi buliwa uyinza bujulizi nze mvuga bubi nnyo mvuga bubi kukubo nkube bitaala abasirikale wani nankulabye juzi nali mpite nankulabye nenkube bitaala abasirikale banyimiza navuma bavume ndi arrogant. There is no offense there tewali musango leka naawe nsiba nja kuleeta eki njaleeta obuzibu mu society ntereke ennaku ne wezibeereza ezi afandi si bwe tukola bwe mukola nammwe neerese nzuuno ndya kutta omuntu ntome motoka yange siina wadde omusolo zaye nvuge motoka tekuli musolo tuba tukwata motoka musooke nze yo ina permit nga njijawa tukwata motoka eriwayo weri naye nze bwe mba musookayo nze agivuga afande omala musooke nze muleete kasiringi esike moroka eno afande nze siina permit siina driving permit kyensonga lwaki emmoroka tugikuggyako tekuli musolo musooke nze musibe nze tukusibire ki munteekeyo bambi afande ate nze gwolaba si kyekituka kyenkola nze navuma Museveni navuma Museveni wavuma president ninamuvuma nemuwozi bonna nembavuma. Look at this man wamuvumirawa ko social media otambije buli jango jabukebera nga ndi mundo togulawo bambi togulawo ebya president ebyo bya iso bya anti isensange yo bajja kunoonyerezaako ng'omagamaga kiki nyamba afando sipendi n'okuzi uno omusajja laka mubbi siri mubbi zisavuga Museveni yekka savuma Museveni yekka tovumaani navuma ne kabaka wavumaani navuma kabaka kati gwosuse bususi naye kiki musajja kola maawe kwata ekyetaano nezino zaagala
Kwata sente. People power! Our power! Yeah, fine! Oyina kyogamba. Oyina kyoyogera, oyina kyobuuza oba kyowabula. Ngenda boy akakadde kamu n'emitwalo 1.5 now. Nindakomala okwogerako ne muganda wange kati. Akakadde oba oyinako mmeka? I'm giving 1.5. Now I'm giving 2.5. Asondu. Ojjukira Judas Iscariot yafa bwe yakikola taliiwo. Kwere sokolete sente. Ozirina. Sokolete sente. I have money. You don't need to talk about money. But I can give you fat money, whatever you want. If you want 5 million, I can give it to you. 2.5. You are 2.5. That is 5 million. Show me. Are you believe that Moses is a general, or you don't believe? We believe he's a general. But first bring the money. Let me summarize. First, okay, bring the money kiss. Sinza salawo. Bring the money kiss. Mweno kurupu sinza salawo. Leta sikwa salawo. Leero kola sokolete sente. Leta sente tulowooze ku kintu ekyo ky'ogambye. Ezo sente nnyingi. Oyo renti mungi kuba kati bw'agamba bbiri kitundu. Ezo poloti bbiri ewaffe ng'oli makwatako. Moze, Muhanja atuwa mmeka? Sokoleke. 1 point. You want money or you don't want money? We want money, but which amount? Because I wanted to sell my country. No muwendo ogutegerekeka. How much? 2.5. Okay, think about it and call me. Kola bochi. Zilete sente. Weya. Zilete. Kwe just bring the money tubale wano nga abantu balaba. Abantu basalawo sente. Kano kankuwaye kyenu. Abantu abo balimba bw'ogenda mu State House baga atukwade miliyoni 5 ne bakuwa 5. Ne bakuba amasasi awo mu kisenge pa tukuwadde mmeka 5. Ne bw'oba n'akawumbi tetujja kalya. Sijja. Tuli bwetuki. Banaye sente be bantu. We don't need money. Fetuli bwetu tetugenda kugulwa. Ezo sente zitwale emunago bakuleme eddagala. Very good. Chichu. Hey, dinda kwa Kasodi onakase chinusu wano. Pulo. Waliwo wa people power mpaye ebinusu bibaleka. Maulana. Ndagala binusu tu. Nababatu. Dijja tawanya. Dijja tawanya. Nabasente mpa. Leta sente mukoo. Sente zalali. Watonderekere wamma. Waliwo omulala. Oli munyango leswaka. Webali wamma ne basente za rwedi. Nzitwala Wakyagulanyi temutya. Olwa accountability ennungi. Gwamanyi bw'ogenda okikola. Lindako. Otuwadde 5. Nkuwa namba ya maama wange kitange. People power. Oli maje tukuwadde obwa vice president w'eggwanga lino. Maulana. Waji. Twogedde bye twogedde. Tulina musembe gwe twasenza, fenna gwe twakkiriza, tumuwa akabanja kaffe, alimeko obumwanyi bwanyi. Akabanja twakamuwa, ng'era bwe twakkiriza, alimu obumwanyi bwanyi, sizo ne muya obumwanyi bwanyi. Naye musembe gwe twasenza, yabuluga ebyo bye twateesa, empanya zizevudde, yeefuza ekibanja kyonna. Tusaba ekyamagero, mukole ekyamagero. Kusaba ekyamagero, mukole ebyamagero. Mwe wazuukiza Lazaro.
which is 0702 80 24 30. He will have presented his national identity card and introduction letter from his local council authorities. Lord, if you allow me the latter today, I can present a fourth surety. Mr. Sentamu Sulaiman Nyanzi. Your Honor, Mr. Sentamu Sulaiman Nyanzi was born 42 years ago. He is a resident of Chitoro zone.